musajja yayimba n'agamba omwenzi omusiru ayenda ku lusebenjwa awo ku muliraano amaddu amangi gakulesa ennyama mu nju n'olulunkana ku mukene ate n'abakyala tebamukwatidde mu bwenzi tebamukwatidde nti oba muloogi biki munnange haaji nga talondoola mukyala haaji ng'alondoola mukyala mukyala manya nga bavayiriwawe gyava ne gyadda waliwo kka akatemerero haaji abadde ayambadde nga waboda alinnye mukazi we kagere ku kagere pum ng'amusanga n'omusiguze haaji kwata asisesise omukazi amusisesise kiki kyesikuwa onoonya kyeno okola kyeno kwomukazi noonya mulimu noonya mulimu haaji naga mukazi gwe kiki kyesikuwa nkuwereredde abaana baaba abasajja abalala biki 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 oli mu bwenzi omusiguze tumulabye yeemulula mpolampola bwe bati yeemulula mpolampola nga yeesiga n'agamba waayi sikambe ku kyokya naye haaji maama amanyi nga gakuwedde oyo omukyala kati yeredda ddala oyinza okulowooza taayende naye ng'omukazi ate kati ali eri akaaba mbu kati abaana tebaasome haaji agambye kankwesonyiwe oyinza n'okundeetera obulwadde banange obwenzi byabyo nga kusakiddwa bukedde tivi